kuweerezaayo abaana abalala nga 20. Ekyokulabirako Nazigo Town Council eri so near wano. Bavubuka bangi nnyo. Suka Trading Center neno Muntenjeru North naye eri wano kumpi nnyo. Naye nga bw'ojjukira mu census yaffe abavubuka bali ebitundu 75 ku 100. Bangi nnyo tebalina mirimu. Era kivuddeko obuzibu bw'otolabanga bwe sijja kwogerako. Naye nga bwe tulina ssente ennungi bweti okusinziira ku bujulizi obuweereddwa wano. Bwe tugira nga tuwaayo 2 at least mu district ezirina ssente zino kiba kirabika bulungi kubanga tetwagala tutuukize olugero Oluganda olugamba nti okulina n'ennyanja si kuliira. Twagala tubeere nga tuliira olw'okubanga ennyanja eri wano waffe. Your Excellency, era mu ngeri y'emu, if you direct the Ministry of Finance, because there are 19 centers, the issue is largely about expanding the accommodation facilities. I think that can be done because the idea is well justified. So I want to strongly recommend this is being a very important intervention that we exactly look for money and expand these institutions. Secondly, Your Excellency, the idea of common user facilities. We propose the introduction of common user facilities for different trades, the trades that they have mentioned. These shared spaces, equipped for tailoring, baking, carpentry, etc., would allow graduates to continue practicing and producing even after completion. It is an effective way to nurture small entrepreneurs at their formative stage. I think by extension, we need to extend the value chain by establishing these common user facilities that could accommodate these people, because some of them remain hanging without doing anything. The third recommendation, Your Excellency, is access to startup capital. We request that the Ministry of Finance be guided by you to develop a dedicated line of credit or soft loan scheme for graduates of these hubs. With startup capital, these newly skilled youth can become job creators, not just job seekers. Point eyo, Your Excellency, nayo nzikiriza ngiteeke mu Luganda. Obusente obutandika, yes, batendekebwa bulungi nnyo wano, ne baweebwa amagezi ag'okunoonya ssente ezitandika. Naye tumanyi nti buno buzibu. Nga bwe twatandika ssente ez'abalimi ezitaliiko na magoba, nsuubira nti tuyinza okutandikawo line of credit, ssente ezisobola okwewolebwa ttiimu zino ezisomera mu masomero gano, kuba abaana bangi ddala. Ssente ezo ne tuziteeka mu banka zaffe eza Uganda nga Post Bank n'endala, naye nga zibawolebwa ku magoba amatono oba awatali magoba, ne basobola okutandika bu bizinesi buno kubanga batuyana nnyo okufuna entandikwa. Ensonga endala, Your Excellency, nga naatera kuwunzika, y'ensonga ya follow up and mentorship. Abasomesa bano tebalina nteekateeka emala okufollowing up abayizi baabwe. Ng'essomero ndowooza waliteekeddwawo enteekateeka following up abayizi no okubayambako ne ziteeyongerayo. N'olwekyo tubadde tusaba ebeerewo. Ensonga endala is linkage with the STI Secretariat in your office, Your Excellency. Science, Technology, Innovation Secretariat, Dr. Secretariat in your office. We pray that this Secretariat be formally linked to the industrial hubs to support graduates' innovations and prototypes, especially in upgrading quality, market readiness, and value addition.
abaana bano wano waliwo innovation nnyo, Your Excellency, tobadde na budde bumala kukulaga, naye balina ebintu bingi bye bayiya ebirungi ebitabadde na ku market. Bwe nagenze mu carpentry section nalabye ebintu ebikolebwa nga ebipya, new ideas, naye nga zeetaaga okushapeninga. Kakati bwe bava wano tubadde tuteesa nti secretariat eno eya science, technology and innovation erabe bwe bapiikinga ab'engeri eyo abalina new ideas okubayambako. Your Excellency, the need for a vehicle cannot be emphasized. Given the growing scope of activity at the hub, a vehicle is an absolute necessity for operations, outreach, and supervision. We request your support to ensure this logistical need is addressed urgently. Your Excellency, allow me to raise a matter of great concern to the people of Kayunga. I'm slightly digressing. StarTimes Limited, a company which invested over $20 million in establishing the first sugar factory in Kayunga, is facing legal setbacks that have halted construction. This project was backed by hundreds of outgrowers and held great promise for our economy here. We kindly request your urgent intervention to protect this investment and ensure that Kayunga does not lose such a vital development opportunity due to legal technicalities and competitor interference. Your Excellency, ekifo kino kyafuna factory empya eya sukali. Omuyindi oyo n'ateekamu sente nyingi nnyo, naye kooti zamuyimiriza olw'aba competitors. N'olwekyo ensonga eyo, Your Excellency, tusaba ogiyingiremu oyambe Kayunga kuba ye factory yayo esoose yokka ate nga tulina ebikajjo bingi. Your Excellency, as we celebrate the impact of the NRM government in transforming lives through scaling and industrial development, we also look ahead to the future. I take this opportunity to invite all participants here today to overwhelmingly support Your Excellency and ourselves who are competing in the forthcoming elections. The NRM party, under your wise leadership, continues to deliver tangible results for our people. We shall rally behind you because of the continued peace, prosperity, and transformation. Victory for the NRM. Your Excellency, finally, we have been missing you for a long time in Kayunga. Tubadde tukumissinga naye tulina mukisa munene nnyo nti World Population Day wano ebusaana, era Your Excellency wayitibwa okubeera mugenyi omukulu. Tubadde tusaba ku luno ojja obeerewo ng'omugenyi omukulu otukyalireko nate mu Kayunga. Tulina bingi ebyokugamba, obudde obutuweereddwa obutono wano tetusobola kubukozesa kukimala okwogera ebituluma. Era ku lunaku olwo lwennyini tusaba olonkinge okugulawo okutandika okuzimba oluguudo oluva e Kayunga okugenda e Galiraaya, kubanga enteekateeka zonna ezisinga zirabika zinaatera okuggwa. Nkwebazizza nnyo Excellency, wangaala, bravo NRM. NRM oye! President Museveni oye! Uganda oye! Your Excellency, I want to take this opportunity to invite you to address this gathering. Thank you so much, Your Excellency. The ministers, abali wano, ababaka ba parliament, abakulembeze abalala bonna, nsanyusa okujja wano okutongoza
Eitendekyero lino ery'e Nazigo tetulina budde obumala kubanga tulina olukiiko lulala n'abakulembeze mukono naye njagala temuwulira halo hello, you can hear now? Tetulina budde obumala olulala emukono ekikulu ennyo ku ttendekero lino kiri amatendekero gano n'agateekawo nga bwe twagenda e Luweero okulwana na UPC kubanga UPC twali tubawabudde enkolagana ennungi naye baali tebawuliriza kati ne tusalawo okugenda Luweero tubayigirize mu ngeri yaffe gye twabayigirizamu kati okuva mwaka 1996 NRM yasuubiza era n'etandika enkola abaana basomere bwereere omwaka ogwaddako 7 twateekawo sente eza UPE esente zijja naye wadde sente zijja ab'amasomero n'obukiiko bw'amasomero bukyasaba abaana sente ekivaamu ekyo kyekiki be bano abaana bemulabye wano mumulabye oli omwana ow'e Butambala eyali avudde mu ssomero kubanga yali tasobola bisale by'amasomero mumulabye wano abadde ayogera wano ow'e Butambala oli omuwala omulala ow'engo naye bwe bujulizi bwawadde nti bonna bali essuubi lyabwe lyali litiddwa ki ebisale by'amasomero kati lukwali okusalawo kwaffe 96 naye abakulu b'amasomero obukiiko bw'amasomero Parents Association ne bulemesa ekyo kati kwe kusalawo nti kanzireyo e Luweero nwane kati ndi mu Luweero wano nengamba kubanga olaba eri ndina banja abakulu bangi n'okukolagana nabo palamenti bali bakulu local governments abakulu b'amasomero abazadde kanisa n'amakiriziya gatandika amasomero abo bonna bayingira mu nsonga ey'okusasuza abaana oba obutabasasuza kati okusalawo nti kantandika kange akatalinako abanyankwero bakyeta amakwatane oba bulala bakyeta batya bw'osobola okusalawo weka kati wano wange temuli mukulu mulala sindina kwegayirwa olwawusimanya
mwara wanje ne bareke baragira ntikora kino nakikola katwe ko baragira abantu abange nti mutandike amasomero agokutendekera abantu obwerere mu district senkadde z'abazungu 18 zari 18 yensonga mulira eno bagiyita mengo kubanga mu abaana batute temubimanyi okutuuka ku independence Buganda yalina district 3 zokka eno gye bayitanga mengo etwala Mukono Luweero Mpigi Wakiso zonna Kampala zonna zali mengo ne bongerako Mubende Ekiboga ibongerako Masaka ka districts endala za Uganda zalinga 15 Ankole Toro Pandisha Kuju Toro Ankole n'awalala nembagamba nti katutandikirawo tewali okusasuza tulage nti kisoboka okusomeseza abaana obwerere ky'ekigambo ekiri wano natandika kino okubalaga nti kisoboka ate kino kyetukola wano kikozesa sente nyingi okusinga ekyabwe kyemwagala kuteeka mu nkola kubanga owulira wano abaana bavowala balina okusula n'okubaliisa okubasuza n'okubajanjaba so nga amasomero gamwe aga UPE aga primary naga secondary go gandibadde ga day tewandibadde okusula n'olwekyo ensaasaanya yandibadde ntono n'olwekyo olugero byagamba mbiwulidde okukola kino tongereko kiri naye ensonga enkulu njagala kati mukikozese okusooka kulaba nti kisoboka okuteeka mu nkola kiri ekyazingama abaana bonna basomera obwerere mu masomero ga gavumenti eyo yonna gye bali singa ekyo ekibaawo bano abaana nga babadde bano abakona tebandibaddewo kati biri ebirala tugenda kwongera okubyekenenya tugenda kwongeramu emisomo kubanga kati waliwo emisomo gino egiriwo naye waliwo gyengenda kwongerako nga motor mechanics okukanika motoka nga amazzi ebikole by'amazzi plumbing nga amasanyalaze byonna tugenda byongerako ate nakiri ekyamwe kubanga kati mmwe mulina enkola yammwe mulina kati kimuyita Greater Mpigi ngenda kubitunula oba tuzimbe habo endala Greater Mpigi ne wabawo Greater Luweero ndina okubyekenenya ndaba engeri gyekiyinza okubikozesa naye ekikula ennyo singa essala tugiteeka abaana bonna okusomera obwerere masomero ga primary ga gavumenti naga secondary kigenda okukyusa embeera y'abaana bano bonna bemulaba wano kati kubanga
sirina okwogera bingi. Bano abaana omukaaga abazze wano buli omu genda kumuweereza miliyoni 10. Bagende bongere mu ka bizinesi kaabwe bwa bizinesi bwabwe. Ate Honorable Rugolu kyayogedde ekyensawo y'abasomera wano buli district ekigenda kutandika twakitandika dda tugenda kuteeka mu nkala saako ey'abaana abasomera wano mu madistrict gye bava. Kati baweereza abaana bano omukaaga. Mulina sente oba temulina sente? Kale ngenda kubaita tukule ekifaananyi oluvannyuma ngende mutuule. Kati wabaddewo LC1 nowa NRM ab'ekyalo njagala kubaweereza pikipiki. Buli omu miliyoni 6 yagula piki. LC1 miliyoni 6. Kati jeni baleke owulidde sheeki waffe atusabire emikisa. Yeetaaga engato, yeetaaga lugabire atambule. Oyo muteeke ku lukalala ojja omukoleko. Ate n'abakyala ba Kibowa ab'ekyalo oba mulina miliyoni 10 muzibampeere kati musaako yaabwe ebbanja tulumale. You have 10 million for abakyala ba Kibowa ab'okukyalo. This is for the district. Ezo za piki mugende chairman. Kibowa mumpere ez'abakyala b'okukyalo. Abakyala aba district. Yes. Onkirize nkulekere ebbanja okusuubize obukadde 2. Nandibadde kati PPS. Honorable Rugolo has told us about the 11th of July to come for the Population Day. You are ready. 11th of July. Twandibadde twogera bingi naye kubanga tulina olukiiko olulala kati katukoma wano naye ekikulu kiri. Yes. Natandika enkola eno kubalaga nti kisoboka abaana ba Uganda okusomera obwereere. Kyekikulu ennyo. Biri bebekwasa abali eyo mbu batuuka eyo ne basanga abasomesa tebamala ne bongera kubasomesa
omuganda akiyita okwetumiikiriza. Abo betumiikiriza bandikomyewo ne bagamba nti esente zitufuna tezimala, twetaaga twongere mu sente z'abasomesa. Ne balimo okwetumiikiriza bakola, kubanga nze ndi mugonvu, sirwana nnyo, yensonga nsirika, naye enkola eyo yandibadde yayambadde abaana baffe. N'olwekyo nga bwe mugambye nti mugenda kwogera ekisanja, kati mu kisanja kino tukkiriziganye ffenna awatali ntalo, awatali kusikanga n'omuguwa, nti abaana basomere bwereere mu masomero ga gavumenti. Abagala kuteeka abaana mu private weeziri batuviire, naye akaana k'ebutambala mu kawulire, abasiraamu balina abakazi bangi, obwana ne bubonaabona na mama with their mothers. Uganda, Republic of Uganda, abaana be ke balabirire yebe bazaala. So katukome wano mundetera ebifaananyi Era